baffe basajja basodo ne mulungi bamukubye amasasi yomu ku bode ni waliwo n'oli omunagwe tubalaze ebamwongeddeyo Masaka ndi waliwo n'afiiriddewo. Njagala okutegeeza amagye gayingidde dda mu field emiggo gikuba amasasi gakuba wenjogerera kati kye abadde yesimbyewo ku bwa meya wa NUP Kangave William mu Sembabule Town Council emotoka ye ekubiddwa yonna n'eyiyibwa ebifaananyi ngenda bikuwa abaana basatu ababaddemu bamukubye essasi mu kabina neri bamututte nkubula biri Sembabule. Wayinza okubeerawo akasiriikiriro nenge ekinaava mu kasiriikiriro muganda wange. Oluvannyuma lw'ebbanga eddene nga omubaka Gorethi Namugga avangayo ne yeekubira emiranga nti ekiri e Sembabule kikulowoozesa nti toli munda mu ggwanga lyattu Uganda. Mukwano gwange amawulire agafubutuka side zeeyo si malungi. Basatu bakubiddwa amasasi era kimaze okubeera nga kikakasibwa nti basatu bavudde mu bulamu bw'ensi eno. Kale nno wano obulamu bw'abantu buli mu matigga tugenda kubeera nga tubitunuulira muganda wange. Mu ngeri emu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'ayongera okubeera nga akakasa bannayuganda nti mwali munda mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okuteeka akatambi ku mikutu gye emigattabantu ng'alaga nti alina ku basirikale bennyini abayitako. Mu ngeri emu atugenda kutunuulira omusajja amanyikiddwako nga Daudi Kabanda avuddeyo n'ategeeza minisita wa ICT amanyikiddwako nga Dr. Kuris Balyomunsi nti gwe bw'owulira nga omulimu gw'okubeera nga oli minisita togusobola anti ng'ogamba nti generaali amanyikiddwako nga Muhoozi Kainerugaba akukaluubiriza emirimu. Suulawo tawulo tambula ogende togenda maaso na kubeera nga oleetawo buzibu bwonna. Mu ngeri emu atugenda kubeera nga tutunuulira ebintu bingi nnyo. Waliwo akatambi akafulumye nga kalaga engeri obululu gye bwabbibwamu n'okutuusa essaawa za leero naye nga abaabubba muganda wange tewali yadde abakuba ku mukono. Bannamateeka abba Honorable Muwanga Kivumbi nabo bayina ebipya bye bagenze maaso n'okubeera nga ate balaga ku mmeeza nti ne batuukidde essaawa za leero newankubadde nga omubaka akyali mabega wa mitayimbwa ate ekisinga okubeera nga kyewuunyisa tebamujjangako statement. Linda onaawulira tuyina omusajja amanyikiddwako nga Aruna Kasolo ono naavuddeyo n'agamba nti opposition okuva bwe yagoba Mpuuga akwoteeka ne Sseggona kale nno bo bakitegeererawo nti opposition tesobola kubeera nga yeddiza ebitundu eby'e Masaka. Abaffe bano aba opposition nga balina be basuusuuta abamu tugenda kubeera nga tubitunuulira mukwano gwange. Tulina ebintu bingi nnyo be tugenda okubeera nga twetegereza olunaku luno olwaleero nga mwe muli ne Ssaabakunzi w'ekibiina ekya National Unity Platform amanyikiddwako nga Habibu Buwembo agambye nti newankubadde nga waliwo akasiriikiriro munda mu ggwanga lino erya Uganda naye ekinaava mu yeebiraka kale nno temujja kubeera nga mukyagala. Ebintu bingi nnyo bye tugenda okubeera nga twetegereza kale nno nzikiriza mukwano gwange ankolemu katono nnyo bwe nti then ate nkomewo nkulombojjere enteekateeka nga bwe tuziina olunaku luno olwaleero. Kale kakole katono nnyo bwe nti then ate nkomewo. DPTV Uganda, Dawn People Television. Mic check 1 2 3 1 wise. Kale yoyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo bwe yatadde akatambi ku mukutu gwe ogwa TikTok era kagenze okubeera nga kasaculatinga nga bagamba nti sooka olinde nga ndaba ne waayise waliwo abasirikale yabadde wali eri ku luguudo olwa Bwayise nga genda maaso n'okubeera nga abalaga nti mu ggwanga mwendi era nga wano kyaleesewo ebibuuzo bingi ng'abantu bagamba buli ayina enkofiira eyo
nomala okwatibwako muganda wange onoogenda mu maaso n'okubeera nga okajjuutuka. Era mu katambi kano bw'okeetegereza yabadde akulaga n'emmotoka ya poliisi emabega we yabadde ayita. Kale nga kwegamba abasirikale abayitako bulungi nnyo, era n'ayongera okubeera nga anafuya intelligence ya wano abeefuula abakuuma ddembe, newankubadde nga abantu bangi bagamba nti yandiba ono yasoose na kubeera nga atuukako emagere. Kale onaawulira His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nga n'olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'agenda maaso n'okubeera nga ategeeza nti amaka ge gazzeemu nate okubeera nga galumbibwa. Byonna nga binava sides eyo atugendagenda maaso n'okubeera nga ate tubikutuusaako. Wabula nzikiriza nkutegeezeeko n'amawulire amalala agavaako wali eri Makerere Kavule nga bogenda maaso n'okubeera nga wekkaanya bannakibiina kya NUP naddala ababaka akwoteeka ne bammemba bonna aba National Unity Platform n'abakulembeze ab'enjawulo bamaze dda okubeera nga bakubya press conference wali eri mu maka gaabwe agasangibwa Makerere Kavule. Kansooke nkulozeeko ku mbeera nga bwegenda maaso, wabula updates zonna nga bwe zinaava sides eyo biki bye banaaba boogedde atugenda kujja wano ku mukutu ogwa bulijjo DPTV Uganda atujje ate tubikutegeeze. We lay our future in their hands. United free for liberty together we all. Kale mukwano gwange bwetyo embeera bweri wali eri Makerere Kavule. Kale no nzikiriza nsooke nkubuuzeeko okola omulimu gwa ttendo nnyo okubeera nga weekuumidde ku mukutu ogw'omuntu wa bulijjo eno ye DPTV Uganda Down People Television. Tubeerawo okubeera nga tutemaatema ensonga bwe ziba zirabise wano munda mu ggwanga erya Uganda. Gwe atwegasseko olunaku olwaleero agenda maaso n'okubeera nga osubscribinga ate gwe omukadde gwe tuzze nga tutambula naawe agenda maaso n'okubeera nga otuweera video yaffe eno like. Yenze Morgan nze atuddewo. Kale nno olunaku olwaleero birthday yange naye saasazeewo okubeera nga ate nsigala yeeyo nabadde nteekeddwa okubeera nga nzija ate nkubuulire ebirabise wano munda mu ggwanga Uganda. Bw'onjagala tutandikire njagala tutandikireko mu bitundu eby'Essembabule. Kale nno mukwano gwange amawulire agava sides eno amawulire si malungi lwa nsonga nti amasasi agayitiŋŋana okukira enkonyogo ge gakyagenda maaso n'okubeera nga gava sides eyo, era nga okusinziira ku mubaka amanyikiddwako nga Namugga ayina obubaka bwagenze maaso n'okubeera nga atugamba obutawoomya nakabululu. Kansooke nkuwe ku mbeera ate nga bwe yalabise nga omuntu omu yasoose kubeera nga akubwa, then nzije ate nkuwe omubaka amanyikiddwako nga Namugga. Naffe sajja basodo ne mulungi bamubbi amasasi y'omu ku bo, then waliwo n'oli omunaagwe tubalaze ebamwongeddeyo Masaka, then waliwo n'afiiriddewo bakubya abantu basatu. Akatambi ako abogenda maaso n'okubeera nga okawuliriza akawulikikamu eddoboozi nga ligamba nti basajja basodo bagenze maaso n'okubeera nga bakuba abantu basatu amasasi, era nga okusinziira ku mubaka amanyikiddwako nga Namugga okuvaako mu bitundu eby'emawogola azenga akuba omulanga ku mikutu gye gyonna socials kwembadde ngenda maaso n'okubeera nga nkyetegereza. Kubadde omukutu ogwa X, omukutu ogwa TikTok n'omukutu ogwa Facebook nga kyenkana buli lunaku ateekayo update ng'alaga nti ebiri mu bitundu eby'Essembabule toyoya oba teweegomba nagenda maaso nakubeera nga oyingira mu bitundu byeyo naddala singa bakitegeera nti oli ku ludda oluvuganya gavumenti. Kale nno era azenga ate agugulana ne musajja mukulu amanyikiddwako nga Dezi, era omubaka Namugga ne gye buvuddeko yevaayo n'akutegeeza nti bo abantu b'Essembabule tebaaweebwa mukisa gwa kulonda, nga naye kennyini nga omubaka akiikira sides eyo omukisa gw'okulonda yalondanga mubbi wa nkoko nti yajja mu seconds nga 3 n'akasitinga ballot ye kugamba nayo teyali secured bulungi kugenda maaso nakubeera nga agamba nti oba oliawo yalondebwa. Kale nno wetukeredde enkya y'olunaku luno olwaleero nga mawulire si malungi, era okusinziira ku mubaka amanyikiddwako nga Namugga bino byagenze maaso n'okubeera nga atutegeeza.
Chichi. Sembabule kitokota. Chichi. Kaluluka ojikuwa Amasasi gakuwa wenjogerera kati. Che abadde yesimbyewo ku bwa Mayor Rubongoya Kangave William Sembabule Town Council. Emotoka ye kubiddwa yonna neeyibwa ebifaananyi ngenda bikuwa. Abaana basatu ababadde mu byesasi mu kabina. Niri bamutute nkubula biri Sembabule. Babalanga ki. Ekiri Sembabule ndudde nga njogera. Abantu balowooza si kwogera bwogezi mukulu Kagogwe nti twagala nnyo okwogera. Noyinza okugamba Sembabule teri mu Uganda. Eddakiika z'emmazaawo wabweru. Abaana masimona lbo tukoleki eri wanifa ematete mu town council simanyi bagala kugezaako kulaga mwami Museveni nti Sembabule yenaremu naye bakikoze bubi nnyo nali manyi nti bakikola ku Lukumba ka parliament ne kiggwa ekyamazima kyennyamiza abaana ba kansala bomba ekirungi radio 4 tambula mwina agasake yewafu mugamba akubulira ekigenda mu maaso kyannaku nnyo kiswaza akalulu obululu ne kabatandi ntu olutalo njagala nkuba ebyokugamba eggwanga I'm short of words to say naye ekiri Sembabule kitokota mutuku Sembabule Town Council Matete Town Council erwe bitakuli drone zifuuse drone just mukaluluko obwe LC3 chairperson ne ba councillors so munansasira okutandikira ku note eyo kubanga kimala mwamanyi mawulire gannaku amaje gayise Sembabule gali mukuba abantu mboko na Masasi ekirungi omwana akuwa ebifaananyi bye bamperezaawo emotoka bagikuwe bagiye abaana batute mu ddwaliro nga bayika musaayi mukalulu just akobwa kansala kibinyo so mbivumirira ebikolwa ebyo byonna mbivumirira otegedde kachiri emabega kino wanje otegedde kali emabega wa kino kulangula fokasa twogera ku basirikale Sembabule gye mumanyi yewali basodo yewali first family yewali basodo yewali ba Rashande naye bino tebiri mu constituency ya Rashande niyo lusi effort bagijoininga abantu abasinzo tuleetako effujjo Honorable Anifa Kawoya Honorable Anifa RDC amanyi Sembabule efuuse ekitundu ekitagasa twekubidde enduulu teri addamu naye nkyogera ano ku radio 4 nti wanaabawo ekibaddewo Sembabule tebanenya abantu people have been suffocated okuva kuluka akaluko kw'empinja njagala nkulu abantu badde tebakyebaka drone zikyayitamu zikyanoonya abantu ekiro basuze batawanya abantu Sembabule beebuze bakola ki what did they do bw'obanga ddala olonza nze abamu twabagamba abaana abamu babivaamu abaana baganda edda honorable katulabe ekinaddako naye saawa eno abaana mbagambye mubaviire kubanga abaana bagenda kuttibwa kati bakola eki what should they do bagobye abantu ku polling station bakutte bayiwa mbuyiyi baligobye ne batakuba nota shootinga kiba kimalamu amaanyi bannansi kuba njagala nkule gwotugamba tugoberera amateeka abantu bagende balonde abantu macha stand up ere badde wansi nnyo ndeera mbadde sisuubira amaanyi ago agaggiddwayo leero wano ku kalulu kwa wansi kubanga bakitegedde nti abantu banyiga mbuli obuli obulala abamu ne babivaako naye abamu ne bagamba kana akatono akamu nako tukabammere ddala so kati embeera eri Sembabule ntegeeza eggwanga bino ngenda kwongera obyogerako nawe ngenda okulaga because this is the only platform that we can use ffe twekubidde enduulu ku poliisi Sembabule tukyalina kyoyinza kufuna tekyali bwenkanya kati oli yeebuuza oloopewa okole ki nsaba okutegeeza eggwanga mutusabire as a country nga tuyita mu biseera by'akalulu nzikiriza neebaze bannamawogola abatulonze mu bugubi abakoze omulimu batulonze mu mbeera yonna I want to thank them naye tusabire eggwanga lyaffe Uganda buli muntu gyali nga tebinnatuukawo ofukamira osabe okulaba nga tubana eggwanga erimu emirembe kale gego amawulire agava mu bitundu eby'Sembabule mawulire si malungi omukyalo ono akubye nnyo emiranga kale nno naye nga tewali ayamba then wajja mmala kubeera nga atuukako buzibu ate olwo olyoka olabe abantu ab'enjawulo nga balyoka bagamba nti kale bulijjo ayogera naye ndowooza tulina kubeera nga tumuteeka mu mikono gya Mukama Katonda agende maaso n'okubeera nga amukuuma okusinziirira ku bubaka bwatutereddeyo atulaze emmotoka eyo egenze maaso n'okubeera nga eyasibwa nga bwogenda maaso n'okubeera nga ate ogyekkaanya era awo njagala tuveeko awo naye nga omubaka nga bwazze nga abyogera enkya y'olunaku luno olwaleero tufunye akatambi akasobola okubeera nga kakwoleka impunity
ebyali byonna mu kalulu kwegamba byali tebisaanidde era wano ne kireetawo ebibuuzo bingi eri bannayuganda nga bagamba nti ddala bwe bubanga obululu basobola okubeera nga batuula ne basalawo mu kasenge akamu bwe kati ne bagamba nti ono gundi muwe bwe buti noono muwe bwe buti noono omuwe bwe buti ddala akalulu kanaabaako be kakyusa wano munda mu ggwanga Uganda. Kansooke nkulage ate ekyali Sembabule engeri obululu gye bwakwatibwanga ate ne buweebwa abantu ab'olubatu abataagenze maaso na kubeera nga balondebwa nga ne kubamu ku bano be babba kwaliko omukyalo oyo amanyikiddwako nga Nina Kankunda abangi gwe bamanyi nga Nina Roz. nga tulaba kale singa muko waze kumacha sana bino tebyandibaddewo nga waze kumacha olusi wani tuyambyeko abalina okulonda mulimu abafu ate alina okugabanyako okufuna obulamu omusavu gujja mubyalo omwenda bannange ebyalo omwenda bino ebyo omusavu bino byenyerezaamu kandi leero seno muzanyiramu obukulembeze omusibe abawadde mutuufu kibinyo muba mulimba kati mutwe buli obwa NUP Museveni omwadde meka 250 coordinator ayagala kunotinga bibiri meka 205 kwa Museveni kale byebyo mukwano gwange eddoboozi eriwulikikamu likulaga nti lya kisa kya Mukama naye nga bwe babeera babba obululu buno basinziira nti NRM ogiwadde bumeka nti akatikati wano tugiweewo buno nti ate NUP nti buno kale yeeyo engeri obululu gye bwafunikangamu nga n'essaawa za leero bw'obuuza Simon Mujenyi Byabakama akulira akakiiko ak'ebyokulonda ddala obululu bwe wasomanga bwavaawa era tulage ku results gye zaavanga kitegeeza buno obululu bwe bagenda maaso n'okubeera nga bagamba nti entuŋŋamo wano His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu afunye bwe buti bw'oba nti muteekewo bubiri nga bateekawo obwo naye nga obwalondeddwa bo tebagendanga genda maaso na kubeera nga babunootinga kale nno anzikiriza tuveeko awo tugendeko eri ssaabakunzi w'ekibiina ekya National Unity Platform yavuddeyo bwe yabaddeko ku mukutu ogumu n'agenda maaso n'okubeera nga akinogaanya nti newankubadde mulaba nga waliwo akalembeekereza waliwo akasiriko wano munda mu ggwanga erya Uganda era n'avaayo n'ategeeza nti muganda wange atovangayo n'ogaya ekyezinze kubanga obeera tomanyi ki kyazzaako kale nno n'avaayo n'ategeeza nti omuntu omusirise omussangamu ekitiibwa era n'omuwa ekitiibwa wabula ekinaava mu y'ebiraka tebajja kgenda mu maaso na kubeera nga bakyagala katusooke tufune ku bigambo bye then ate nkomewo tweyongereyo kubeerawo akasiriikiriro wayinza okubeerawo akasiriikiriro naye ng'ekinaava mu kasiriikiriro muganda wange kugambye Ben Ali mu Tunisia yerangirira n'ebitundu 97 ku buli 100 kyatwalira abatunisi emyaka omwaka mulamba n'ekitundu nga bateekateeka bazimba era bwe baasituka Ben Ali
tumusoma mu history nti yaliko omukulembeze wa Tunisia. So we may not give this struggle a time frame nti bwetaba weekend nga twakava mu kulonda tekijja kuba wezitaba weeks 2 kiganye olutabaalo lwonna olutaalo lwonna teruweebwa biseera terukomekebwa ku biseera ekiseera kino bwe kiyitanga ekintu kikoze eki kiganye kyenjaga okukakasa kitukakatako kyabwatteeka tukyagala tetukyagala okulaba nga tulwana okununula eggwanga Uganda. Kale yoyo Ssabakunzi w'ekibiina ekya National Unity Platform amanyikiddwa kunga Habibu Buwembo ng'agamba nti struggle tebagiwa time era akaseera k'okubeera nga abantu beenunula bajja kugenda maaso n'okubeera nga bavaayo mu bumu mu bungi bagende maaso n'okubeera nga banunula eggwanga lino era n'agamba nti akasirise kano atoyinza kubeera nga okanyooma lwa nsonga nti kye bagenda maaso n'okubeera nga babala mukwano gwange abamu bayinza okubeera nga tekibajja kubeera nga bakisanyukira. Munzikirize nveeko awo then ngendeko ewa musajja mukulu amanyikiddwako nga Daudi Kabanda. Ennyumba ya muliraanwa nyiza okugamba nti yakutte dda omuliro olw'ebigambo ebiyitingana naddala ku mukutu ogwa X. Kyemmanyi abali ku mukutu ogwa X olutalo luno amugenda maaso n'okubeera nga mulwerolerako gye byasookera. Yali Dr. Chris Baliomunsi yaliko ku mukutu ogumu ogwa Capital FM lwali lunaku lwa mukaaga n'avaayo n'agenda maaso n'okubeera nga ategeeza nti General Muhoozi si ayogerera gavumenti ya kuno era n'agamba nti omuntu ayogerera gavumenti ye Dr. Chris Baliomunsi. Kale nno n'agamba nti General Muhoozi anyumira nnyo ebintu by'okubeera nga abeera ku ssimu atreatinga n'agamba nti era ye ebigambo bye tabibalaamu nnyo makulu. Era wano Daudi Kabanda ayogerera ekibiina ekya PLU gye yavaayo n'agenda maaso n'okubeera nga amukwotinga n'amugamba nti Dr. Chris Baliomunsi wandibanga wano wooyise wooyina okukoma n'agamba nti lekeraawo bino ebintu by'okutubitwala nga bya muzannyo era ng'ogenda maaso n'okubeera nga obibalaata. N'amulangira n'amugamba nti wano gwe wabuzaawo ne Faaza Mulamba ng'oyagala just okubeera nga kwegamba onunula akafooku. Kale nno olutalo ne lugenda maaso n'okubeera nga lukwajja era nga Daudi Kabanda yaddayo n'agenda maaso n'okubeera nga naye amwanukula kubanga Dr. Chris Baliomunsi yajja ne wansi n'amugamba nti Kabanda bino wandi bivuddemuuko lwa nsonga nti bino ebintu byandibanga byabayivu era ng'osaanidde osooke oddeyo ku ssomero omanye abantu abayivu beeyisa batya. Wano Kabanda tekyamusanyusa naye naddamu n'amwanukula n'amugamba nti Sebo Chris Baliomunsi si gwe yagamba nti President Kaguta Museveni yatta Serini Nibanda. Omusajja mukulu Chris Baliomunsi n'asirika. Byagenze maaso n'okubeera nga ate bivaayo nga General Muhoozi ye kennyini mwene avaayo n'agenda maaso n'okubeera nga agamba nti kijja kubeera kizibu nnyo Dr. Chris Baliomunsi okuddamu okubeera minisita okuleka ng'agenze mu mirembe n'amwebuuzaako. Era wano Dr. Chris Baliomunsi n'amwanukula naye n'amugamba nti nze General Muhoozi nze gwolaba ndi self-made era okuva ewaka bagenda maaso n'okubeera nga bambuulirira bwe bambuulirira baŋŋamba n'okugamba nti nve ku mwenge ebyo binaasingakaawo Sajjime agenda kubeera nga ajja nabyo. Kale nno wano Daudi Kabanda wasinzidde n'agenda maaso n'okubeera nga ategeeza nti gwe Chris Baliomunsi bw'olaba nga omulimu gwa minisita munene nnyo gukugezzeeko lekulira asuulawo tawulo abasobola okugukola bagenda maaso n'okubeera nga bagukola abaffe ekirisayidiza eno kankikuwe. Anti kati Baliomunsi Mukama nsonyiwe okuddamu okumwogerako yagambye nti yagenda n'aloopa General Muhoozi Kayingo wa president nti omulimu gwe aguzibuwaza. Omulimu gwe baba baguzibuwaza ate nga aguzibuwaza ye General Muhoozi Kayingo resigning oddeeka kyangu nnyo n'agusuulawo n'aga nti nze omulimu gwange baguzibuwazizza sikyayagala kukola ate n'ovaayo n'otandika okwogera ebintu ebitakwatagana aguleke abala bajja gukola. Si gwe gusoose tulabya Zaawanda. Baliomunsi yali mu pafu ab'abantu. Pafu bye biki? Pafu kye kibiina ky'abamugisha muntu ekyaliwo edda mu 2000
abantu abo bali abawakanyi abaka ba parliament abeeyitanga abavubuka abawakanyi. Kakati bali omunsi ayogerako nti president yatta ne banda nti state erina okunyonyola kyekise ne banda. President n'avaayo n'akola press conference lwakitula n'agamba buli muntu yenna agamba nti enaaliemu etta abantu abatalina mungu abatali bayeeke is a fool, is an idiot, is despisable. Yali ategeeza bali omunsi that bali omunsi was a fool, an idiot, and he was despisable. Anyomebwa kubanga byali ayogera omutwe gwe bali tukola. Kale iyo Daudi Kabanda mukwano gwange for you awo njagala nsooke nkujjeko awo ate nkutwaleko ewa mmeeya mulya nnyama ono ye yawangula ekifo kya Makindye East Constituency. Era wano olunaku olw'eggulo yabaddeko ku pano emu n'omukyala amanyikiddwako nga Justin Nammere tubadde tumanyi ebintu ebibadde bijja bimutambulirako n'okutuusa essaawa za leero era ebikyamuliko. Kale nno ennyumba ya Namwandu neera wano yazzeemu n'ekwata omuliro mu studio anti nga beebuze okwegwa mu malaka naye nga Justin Nammere akyenyinza okugamba nti levo yo bagenze maaso n'okubeera nga bagimuwa lwa nsonga nti n'okumusomesa oba oliawo bamututteko mu bbanguliro. Kasooke nkulage ebintu byavudde sayidi zeeno then ate nkomewo. Tabitegeera bannange omusajja byayogera tabitegeera bannange loza mwagayitinze nasirise ono kyovola bawakalakata abadde amutwala mulemeza wano wakalakata abadde atwala omuntu we. I'm not going to sit here otambuza obulimba. The reason why onabuziza ekibuuzo lwaki bakona tatwala omuntu. The reason why ono omusajja teyasoma yakakyusa ebitabo mirundi byenjogera yakasoya linga afika byenjogera nalekera okufumbira obwana obuto n'ebitabo bye yagula n'ebitabo bye yagula mwami Namugga musajja mukulu ate badde wadde gw'omusinga oyagala ntwale gwe omukadde wa sirimba oyagala ntwale gwe omukadde kakkana n'okwo ekyo kyekola ate nze sikikkiriza I am a fire for fire kind of leader. Sikkirizako kamanyiro k'abantu ba NUP sikakkiriza mwene BS kanziziremu gwe kyekimulumye oyo omusajja yakakyusa afisatu ez'ebitabo oyagala akayane ne ba lawyers abakazi abakulu n'okubana obwana obuto wagambye oleeta George Musisi wano nenze oteekeramu bwereere yayogedde n'ensirika mwakoze ensobi onafaana mukalakata Makona lwaki totwala omuntu oli awo Makona twala omuntu wo not there yeah but Wandi Cow no that goes below the belt ate wamulesa okutesa ebintu ebiri serious kati nawe wonyini the next time sieve mufunire nga abantu ba level ye bobo muleta nabo kubanga teyasoma ate si buli atasoma nti tategeera naye ye teyasoma n'okutegeera tategeera. Abantu babuuza ebibuuzo, let me answer the questions. You're going to answer. But if people ask questions, ate no at the same time. So you know, I'm not going to note any garbage. Kanziremu ekibuuzo ky'omwana. Ng'omuntu asoose mu bwa meeya. I'll get back to you. What do you want me to note, Adam Kungu? Ng'omuntu asoose mu bwa meeya. Emyaka 10 nawuliriza. Please get a mask. Nawuliriza era ne notinga nze yalina kujjawo nze byenjogedde so sikuleekaana buki nkugambye nti chief magistrate mupya e Masaka bino bye yatandikiddeko returning officer mupya yatandikidde ku Honorable Nammere yatandikidde bano mubajjawa abantu bagende nenze nga munsirisa Ampita gundi oligo yakuba nze sikubwa biba kifeesi. Please continue. Papers ez'aba voters eza president ntono nnyo okusinga ez'abantu. We batuuse okubala obululu baleese photocopy nga n'okusayininga si sayininge. Ebyo byebintu bye tujja wano tukubaganyeeko ebirowoozo si kwasama bwasami nga biri bansamba sorry anti nakyo kikuwalirizo kivumamu so n'olwekyo twagala bino tubitangaaze
omanyi yalowooza kati katubitangaze owulidde tutangaale balooya nga nawe information bw'ogireeta kuba yagadde okukozesa omukisa guno omanyi wooba olimba oyogera bingi era gwali mu byogera wabadde olimba ayogera bingi ekyokusooka yaleese photocopying yala fomuze talina oligino ebyalo by'omubuulidde byabadde yeewakana mbwebyo tebiriiyo gyebiri okiwulira ekyo kuba tukitegeera era omulimba omulaba aba ageza okupalapalanya owulidde so kino kyawedde tetukyalina kyakikolera era lwakuba nti mukireese we yajjidde twabadde ku bintu bya reformu we yajjidde lwakuba nti mwe mukireese neziraate sagala byogerako ebye Masaka twabadde ku reforms mu kakiiko k'ebyokulonda era nga debate etambula bulungi naye nga Kyagulanyi bwe yagamba tyolusi yombeera n'omulalu temudibetingako kati twageze tumudibetingako naye naafuna amaanyi agoogera ebigambo bimu tetulina bikosa ku programu eno so n'olwekyo nze nnyinza okuba omanyize Katonda yantonda nasamba mupiira nsamba box to box titi kamala akimanyi owulira so n'olwekyo nze byenjogedde byenjagala naye asooka asirike malirize soko musirise soko osirise ekintu kyo nze malirize so nze kyeŋŋamba nti ebintu byonna ebyabadde Masaka tuli ku TV please naye amuyise ekintu kale onaawulira omubaka gwe twafunye mu paalamenti bw'ataalinnye bamemba ba paalamenti bonna onaawulira naye nga yadde mbuye ku pano ayagalako Kanso George Musisi simanyi oba asobola okukkiriza okuteesa n'abantu abalinga Nammere ku pano yemu naye nga mu mawulire genjagala okubeera nga nkutegeeza kati then nga bwe nagambye nti ekibiina ekya National Unity Platform kyavuddeyo ne kikubya press conference wali eri Makerere Kavule kivuddeyo ne kiragira abantu baakyo bonna abanyagibwako obuwanguzi okuddukira mu kkooti bagende maaso n'okubeera nga bafuna obwenkanya era nga essaawa zino kyekiri wali eri Makerere Kavule bwenna gwe banyagako obwenkanya ng'oli amemba wa National Unity Platform okubeera nga ku mitendera gyonna egy'enjawulo gwe buli gwe banyagako obuwanguzi ekibiina ki NUP mu press conference gye kituusiza olunaku olwaleero akibategeezezza baddukire mu kkooti bafune obwenkanya then njagala tweyongereyo mu nteekateeka nga bwe tuziina olunaku luno olwaleero. Olunaku lw'eggulo wabaddewo omusango gwa Honorable Muwanga Kivumbi era ebyavudde side zeeyo kkooti yamusindise paka ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwa February bw'agenda okubeera nga akomezebwawo naye wanga wano wabaddewo ebyatategerekese bulungi era okusinziira ku munnamateeka Kenneth Epo Kakande yavuddeyo n'agenda maaso n'okubeera nga ategeeza nti Honorable Muwanga Kivumbi tannaba kubeera nga agibwako statement era nga ne DPP yandiba nga alina side gyagwamu kasooke mbeere nga mukuwa then nkomewo tweyongereyo. Muwanga Kivumbi tebannaba kumuggyako statement kubanga DPP aba atudde nga ku minzaani awuliriza side eno n'awuliriza ne side eno n'alyoka akola decision nagaa nti kati tukyajinge kati koze decision nga tetanawulira sayi ya Muwanga. Ekyo kitegeeza ekintu kimu nti ofisi ya DPP kati ekozesebwa mu ngeri y'ebyobufuzi omuzungu kyayita weaponizing the law. Tumukwasizeeku tunaanoonyereza oluvannyuma naye nga tumaze omukwata netukola ki netumuteekayo bwe tulizuula nti talina musango wakiri tuliba tumusibyeyo emyaka 5 oba 4. Ekikolwa gavumenti eno kyetera okukola naddala ku bawagizi ba NUP nti olaba omuntu bamukwata ne bamuteekayo emyaka 5-7 naye nga tebamukyajinze obanga bataddewo ekyaji naye nga tewali kunoonyereza. Tosobolaga nti okyajinza ate olyoka onoonyereze. Ekyo ffe tukivumirira era nga bannamateeka naffe twewunyiza nnyo ku kino kye tulabye olwaleero. Tugezaako okuleeta ensonga y'abantu abattibwa mu maka ga Muwanga naye ate gavumenti erabika nti teri interested mu kintu ekyo kye tulaba nti si kya bwenkanya kubanga abazungu bagamba even one is too many where life is involved.
ne bwabeera muntu omu nga yafa tetusobola teeka ekyo wansi wa kapeti tulowooza kyekyali badde kikulembera naye bw'otunuulira mpaticulars za keesi bagamba simanyi mwazibe kubo erigenda eggomba naye waliwo abantu abaafa ekyo temwagala kyogerako n'olwekyo ffe tulowooza nti gavumenti egezaako okukozesa ofiisi ya DPP ne kooti okusetolinga political scores oba okunyigiriza bannabyabufuzi ebetakkiriziganya nabo. Kale yoyo munnamateeka amanyikiddwako nga Kenneth Epo Kakande ng'ayina ensonga ajattaanyako naye nga njagala tuveekaawo ate tugende ku mawulire agatali malungi agali ku tebo yange. Ebifaananyi ebyo byogenda maaso n'okubeera nga weetegereza amawulire agaliko gagamba nti kitalo nnyo abantu 3 bafiiriddewo mu kabenje akagudde ku luguudo olw'ekiwoko era nga bano babadde walere mu disitulikiti ey'e Nakaseke nga bava mu bitundu eby'eŋŋoma nga boolekera mu disitulikiti ey'e Kampala. Emmotoka ekika kya drone mwebadde bweremeredde omugoba waayo era neetomera loole bwenyi ku bwenyi nga egezaako bwetomeredde emmotoka. Yes, batugamba nti wano emmotoka ekika kya drone bweremeredde omugoba waayo netomeregana ne loole bwenyi ku bwenyi era nga abafiiriddewo kuliko omuwala ategerekeseeko eya Joy era nga ono abadde yakamala University bambi wali eri ku ssettendekero eya Nkumba University then n'omuvubuka ategerekeseeko erinnya erya Nathan era nga ono abadde mutabani w'omugenzi Bisamunyu eyaliko Deputy Speaker wa Parliament era nga ava eri mu bitundu ebya Kigezi East. Kale no amawulire si malungi mukwano gwange accident bwetyo bwetuuseewo enkya y'olunaku luno olwaleero loole bwetomereganye ne drone kukakana nga abantu 3 ate kakati azembuyaga ezikaza engoye era awo ndowooza sijja kubeera nga nsukkako awo okuleka okubeera nga nkwagaliza olunaku olulungi obadde mulabi mulungi nnyo okuvya ddala eri gye natandikidde n'okutuusa akaseera kano amwengenda okubeera nga nkusiibulira nga bulijjo omukutu obadde kugwa DPTV Uganda Morgan Keys 256 official CEO Nkalidalu content creator Luwero's finest banange aneyanziza nnyo nyini ddala obubaka bw'amazaalibwa abwengenda maaso n'okubeera nga ndisiivinga ndowooza simanyi na kumanya kuba obubaka bwo bungi nnyo nyini ddala naye nga akuume atakuumira mpeera tugenda kubeera nga tulabagana mu mboozi endala nga bwe zigenda okubeera nga nate zirabika byonna ebibadde emakerere kavule tugenda kujja nabyo mu mboozi endala kale tosaanidde kubeera nga ova ku mukutu guno ogw'omuntu wa bulijjo.